Wamazigo tewamazigo tewamazigo tujeko amazigo naye totuwunyiriza mazigo wano laya wano kabaka mukulimba bamwana kya pulinsipo tano gwoba owulira oyagala kwata famire yo yonna yebekulinda wali ku kisaawe entebe 1 million match bebaba bagikulembera. Tukoyo tutisanga obwereere, tukoyo tutisanga nga gwe bw'ogenda eri bw'ogula embiri mu Amerika katuyagala nagula lubiri lwakubiri. Firimu eri gye wagenzeemu embalala simanyi gye mwayise nga buli owoyite omusirikale bakugamba kimu genda yitawo genda yitawo walabye era kiganye katuyagala kukola kye bayita 1 million match. Lwaki tokolera ddala hola nga yakutta abantu kuba kubaliso na masasi na kwetematema ne tumanya nti kati gwe wafuuka muzanyi wa firimu ow'omu Hollywood. Wano watugamba nti wano emmeri esembedde Kenya, kiki kye yakola emmeri? N'otugamba Museveni w'atamira n'atambula simanya n'agendako mu Europe, simanya naddala basically mu America. Tali agenda mu America n'avimba buli kimu kyonna wadde omukwatako jeeke. Boy, tugamba amazima, gamba Abannayuganda amazima, gamba abavubuka abayuti amazima, baleme kufiira mu bintu bya kisiru nti bagende bakole. Gwe ttaano gwe njagala onkakase Bobi Wine, bw'oba tofuna ssente mu gavumenti ng'olina ku bajeti ya ggwanga, nga eggwanga Uganda ssente y'omuwi w'omusolo bagibajetingirako ssente ne bagibajetingirako n'ekibiina kye ekya NUP. Tofuna ssente okuva mu iPod ozizzaayo ez'ebibiina ebivuganya gavumenti bw'obazireeta ozizzaayo. Naye musajja gwe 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 buli omu atandika okuyimuka n'ogamba nti yalidde. Bw'otyo era awo wagamba simanya ne Ssegirinya yagenze okujja mu kamera ng'omusajja wattu atunula nga kabwa kabbi. Naye gwe musajja gwe gwe omutima omubi, tukoye omutima omubi n'obukoddo n'obukopi. Vaayo oyambe ku bantu, buli wa famire yo yenna ali bulungi avaayo okuyamba gw'olwanisa. Ate ssebo gwe nodda eri n'okajjala ku ntebe n'osirika n'otuula, olumala nga weegendesa ku Facebook nga weekomentingisa. Vaayo ogambe bannayuganda. Bindeba Mama Prince kw'otadde n'akanakito n'aka Black Beauty tokeerabira munnange alina ky'agamba muggya we katukirabe. Omwami Binde ali atya ageze ettama akasusu keeko bannange alabika bulungi. Wangamba oyajjire n'oli yali akoze okola ka vidiyo eri bagamba nti abeerayo n'omukyala, omukyala oyo katamulabirira bulungi. By the way gwe omukyala gwali eyo omwami wange katamulabirira bulungi, making sure nti bw'aba ali eyo omulabirire bulungi, muwe ettooke erinyige nga lyetumwa, omuteekereko katunkuma n'ebibogaboga ebyo ebbugga biki biki abyagala nnyo, nsujju biki. Omanyi ofumba. Buli nakola live namba nga nfumba nalina bamulamu bange nga bazze ewaka nentegeka kiki kye mutaala. Ng'olumya. Just nkola binsanyusa. Nali manyi olumya oli oweeri ebweru. Byebyo munnange nno omukyala mujja oba omusajja Bindeba tosobola mulabirira bulungi. Ye mulekere Nakito, Nakito ye waali okulabirira Bindeba mu ngeri yonna kuba atugamba yenna anyirira yakoze ettama naye munnange waabeera eyo akulema okulabirira n'akomawo eno e Uganda. Yenna ng'alabika bubi nnyo nnyo akulagiridde munnange Bindeba by'asinga okwagala naawe bikope ate wenkuzaako eno munnange mulowooza nno abantu tebatandise okukoowa Bobi Wine. Bannange abaali bamuwagira bennyini nnyini nga batandise omukuba bamukuba buli sayidi zombi. Bannaaye katubirabe nabyo ate era tweyongereyo mu maaso n'agaffe. Bannange katubirabe. Ssenyonyi akyogeddeko bapanikinga nnyo ewaka. Bwe nava e Uganda ne ngenda e Dubai okusinkana Bannayuganda e Dubai bamakinga sure bannemesa okubasinkana. Olunaku lwaleero gavumenti ya Uganda yakubidde gavumenti ya wano e South Africa. Nafunye information ne babagamba nti abo abantu abajja awo bali violent. Era poliisi yanzigye ku nnyonyi kwennyini. Abaninze ku kisaawe mwalabye poliisi ate yampisiza eri ewalala ng'egezaako okunnemesa. Mr. President Bobi Wine watugamba Museveni wamulopa mu ICC era wafulumira eggwanga n'agendako mu nsi endala etali Uganda bagenda mumukuba jjeeke. Kyokka buno obudde tulaba gogo bali muzikuba jjeeke. Kati kuggwe ne Museveni ani yaloopa ani? Museveni yaloopa gwe mu ICC oba gwe walopa Museveni mu ICC? Kubanga twakalaba kati incidents bbiri nga bajula okukuba jjeeke. Eyasooka e Dubai mu UAE bakudetaininga ku airport for almost 5 hours. E South Africa owa poliisi ajuze kukuba mpi. Kati twebuuza ani yaloopa ani mu ICC? Ekyokubiri Watugamba gwe pulezidenti wa Uganda omutuufu, kyokka ate kati otugamba nti Museveni akubye essimu e South Africa bagaana okuyingira. Ani alimba ani? Ani pulezidenti, ani atali pulezidenti? Omanyi gwatera okukootinga zino engero nti you can fool people but you can't fool them every time. Kati buno obudde ani alimba ani? Gwe waloopa Museveni mu ICC oba Museveni yaloopayo ggwe? Kuba incidents bbiri tuzirabye nga bakudetaininga ne bagaana okukola ki, ne basooka ne bagaana okuyingira. Buno obudde otugamba Museveni yakubye essimu. Gwe pulezidenti wa Uganda omutuufu, Museveni akuba atya essimu? Kyogamba Museveni akuyeekera? Vayo tugamba. Waffe yakubye essimu negamba nti muli wano muninze muli vayo. Naye abavubuka ba NUP oba fiizi bamuleka mu ssomero, n'otuuka okulaba omusajja ng'abasiruwalirako mbu gavumenti yawaffe yakubidde abasirikale bawana essimu nebagamba muli bangi wano wabweru. Bannange, gavumenti kyekubira ekisaawe ky'ensi endala? Gavumenti ya Uganda ekumire poliisi ya South Africa? Olaba naawe ali ez'omuwi w'omusolo bakuwandiikira bbaluwa, waliwo measures eziyitwamu nga gavumenti ecommunicatinga n'ensi endala, tekuba simu. Naye n'oyogera ignorance oyo, era oli n'asigala ng'akyakutambulizaako engalabi ye. Naawe mwennyini tomanyi nti gavumenti ewandiika buwandiisi ng'eyise mu protocol, ng'eyise mu foreign affair, ng'eyise mu embassy. Imbu gavumenti yakubidde abasirikale bawana essimu, n'olaba ebiremeza agannyo. Nze kyova olaba ewange DNA ebibiina bya bufuzi, omwana olumuzaala bwe nti nteeka wali red ne yellow, ngenda okumulaba agenze ku red nga muzaala. Omuzungu agamba time will tell, time will do what will tell. Bulijjo tuzze tukola olutalo oluzze lubeerawo emabega wonna wonna. Umar Kiseka avumye Muhammad Nsereko, avumye gundi ono Spice Diana, bavumye Eddie Kenzo, bavumye Bebe Cool, bavumye abantu ab'enjawulo. Oba ompulira bulungi? Mu kuvuma abo abantu ab'enjawulo, Umaru Kiseka nga tugamba muntu wa Bobi, oba okitegeera? Wabula nga bamu mujja ne mugamba nedda, we muba mukola vita yammwe ne Umaru Kiseka, mugjeemu ani? Mugjeemu Bobi, mugjeemu NUP. Ne tutandika okuba nga tugamba lwaki tujjamu Bobi, tujjamu NUP, ng'omwana ono alaga ali under NUP ne Bobi? Kitegeeza naffe tulina kukola ki? Kubanga Bobi tubimussaamu. Umaru Kiseka nze bulijjo mmanyi kizonto kiri awo kyeyogeza bweyogeza, kumbe Bobi Wine okozesa Umaru Kiseka. Umaru Kiseka abe ng'akuŋŋaanya akabinja akalala bakuba abantu abalina omugaso mu ggwanga okubasuula wansi, bakuba abantu abalina kye bongera ku bantu ba wansi obasuula wansi. Juzi wavayo n'okomentinga ku vidiyo ya Umaru Kiseka, nendowooza kawaani, kitegeeza ne kyati eri eyafuluma yali ntuufu, yali ntuufu. Buli omu tujja mmanya ani gwakolera mpola mpola. Kaakati neeyongera okubajjukiza nti Umar Kiseka bavuddeyo ne bamusiima emirimu gy'akola Bobi Wine mu lujjudde lw'abantu, nga balaga nti ye komanda wa NUP mu South Africa. Kitegeeza abantu bonna Umar Kiseka bazza kubakuba Bobi yaduumira. Kati Kiseka kuŋŋaanya banno, kuba yayogedde n'okwogera Bobi mulina okuba nga mmwe ne bannammwe muwuliziganya, muwuliziganye musobole okusuula ki abantu abalina omugaso, mwebikunemme ebitalina mugaso musigalewo. Kati tweyongera okubajjukiza nti ketutegedde gwe kikwatako, tetugenda kuddamu kukuba Umaru Kiseka, tebakulya ssente. Emundu tugenda gitunuza mwoyo gwe kikwatako, gwe tujja otunuzaamu omuzinga. Ebbanga Kaberenge lyamaze ku ntebe, siwulirangako Kaberenge nti yakozesezza omuntu wa intaneti okuba nga akuba omuyimbi. Banange, siwulirangako yo omusajja. Banange, wemutandikidde buno obuvuyo nga temunnatuula mu ntebe, wemuligituulamu tetugenda bbulwa we tunywa amazzi. We mulituula mu ntebe, Yo yagenda okukozesa abantu, mugende, mugende mutte abantu, mugende mulumbe wano. Katubasabire mugituulemu.